Uganda Byogere. Ufunya amasimu, ilo ufunya amasimu ngameka? Masimu, ufunya amasimu ndoza gaba denga munana. Na inga wabanku vila ngamba, minister nachi wala ya atademu. Nga atademu ya manji manji nyo jendi okubanga nkubira. Otosewa, ugenda ta... Nga te ndabe simu nkubira siye. Iye njiina. Kati ato kubange simu ezi nkubira sizite ya. Ngo, otosewa, ugena hita wa? Mbadde ngenda mpise wa ndege ya. Eje mbadde mpise. Niba kutani kukukubira. Ningamba masimu agana. Nso kamvamu nuvamu mutaksi. Ningamba kanso kenye mirire wanenu. Nanda agankubira kumukumune. Nekengiramu. Ira ngenzo fune simu ngache chitufu echiriwo. Omuntu angambia kogwe sobola kola che. Kugira kati. Na kugamba ati. Nangamba nteka tekeriwo weti wobele sobola jangu. Bobera osobola okukyusa olunaku olulala naye nga mu mbeera enakagubi gye nefanidda nange ndi muntu nga ggwe kino tekiswaza abo abagamba abakugamba ebigambo bingi nti nkuzimbiramu kolinnyanga lwaki omukwano amazima gonna gukuwa. Subscribe to Uganda Byogere, tuli naawe. Oli ku mukutu gwa Uganda Byogere. Yonaje sinzira kubatenga otulaba webali nyowe bali ddala abaisilamu yonaje muri mugwanga abali mu kisibo kansleti ne kisibo kigeza ko kubatenga kitambulango kino kwata kitambula bulungi era tusaba Mungu ayongere kubatenga bawe empera mu bulichimuke musibira bagana afa batulaba mu nsi ezenja bulu nze kakalaamu de answer era unako olwalero nzikiriza tso kubatenga tudamo gobera ensonga ya simple ke unako olwalero muona bila waneno omukulu ono atusaze ko mu ngeri mobe ndala na azi chipayo payo misindi nga ino lugendo lwa dayo lekedde akubye suti ye chitegeza nti abada ina jalaga simple che chitufu echo otya no ndi wentyo wentyo sibitegira kubanga lugendo lwemba denkute bade nginda wa honorable na chiwala yesuti je mbadde nginda naye na munaso ni wabuta soka kuwe ya anduli ya na ye. Soka kwe anduli wakumzeko. Amanya na edobozi. Wafuka sita. Yenze simple ke yugi. Mwebale nyo mwebale yedala. Okutube ilida o. Inesara mwebale kunsa vilo olwale ilo mbade nsula munda che chitufu na ye. Wada kwa nsula munda. Nga sina tuka wa mchala kunsa. Kupanda mkubira kesimu. Na ngamba urunako olwale ilo mande ngendeyo. Munyo nyolete tuso wola bima alira kuchi. Kusimu. Aligu wakubira. Minister onali. Minister na chiwarachi. Wa mkubira. Ina mkubira kesimu. Ne mnyonyora mwosonga zange. Na ngamba jango muofi. Site tusobola bima lila kuchi. Kusimu. Elolu wale elolu mbadenko zechi. Mbadenginda yu. Nefu na masimu agenja ulonga gankubira. Bageza ako kumbuza. Mtambu denani. Bangambo banji abankubira simu atenga season minister nachi babade bakubira kubira bankubira bambuza bwechiti nabagamba nti otuka sawa meka oyitiddewa ojana bani bani mumbera bwecho ne abasimu ako batoga manyi nefuna ko nabantu abalala hey. Abangambye ko kumbeyo ne bangambo manyicho bokola bwechiti ne bwechiti na yenga nze chemanyi si kirungi mu mbeera bwetyo kuba abeera mu kutya kitegeza ti yeka kasabi kibye twakola tayagala bigamba abantu mukwano gwange nakagubi Jennifer naye tokola ki tonyiga mu mbeera toyina kola ekyo kyogamba bino kati babadde bataddewo bakanyama bankwati nga nyingire wani nende wa minister mu office nga tesituse bankwati de wabweru. Wani wakena kukwati? Gunkwati. Na bagamba sigena kutia gundi duroni. Obabi chiba abazebo na sisobola kutia. Na iba mumbele nunji mateka. Zensaba mba dere chintu wale waguni. Minister yamu iti. Anyumyule abantu ababuli de chitufu. Minister yaba ita? Ya ita. Ya inzo mu ita kubanze njogede ne musaba banange tugende kudieni. Aganyi today aganyi kitegeeza na ya muri atyaga kana banna banne minister nachi wala nsaba neyongera madde olwalero njija uwo okichicho bado mutwalira ebaluwa weri wadde wali sebaluwa
wakuba mbadde sinaji siringa ngera nina uyinzo okubera ko gundi jokoze baje wandise na mpeni se mu Luganda mu Luganda ya Luganda tinyera kwa bino mbadde sigena soka byogera inga ino jitwa nyinzo obutamusanga yo nengire ka neno ne linya lya mukazi wetu mayibali wandika olaba nakagubi nakagubi Jennifer supporting amungeri emofuno obwenkanya era ne namba yesimu asobola okunkubira nga ina changamba nginda jibawa kuluno kanjibawe okumanya nti ensonga zange sagala kubeera nandi gundi mulimba namba zange sikikyali mu bantu namba sijikweke ebera ko budde bunna kabe full figure simuziza kunkubira namba eri 07555 54 0546 0 musambu 5 5 5 munya 0 5 anamu mukaga yeyo ku WhatsApp ni kugundi no osobola kunkubira oba kumpereza ka message ka message akati kama bayiro mandi ngo ina chongamba anti wechiti ne wechiti munsonge netaga bwenkanya bana Uganda mwebale nyono okunsabira okubanga mbuse mu lugundi lwochi kubali sala ze muwereza za manyi chemanyi muli eyo bangi munfaako mu mbere eno ninga nange netaga bwenkanya akirize ene suti wakoma dio jambala mbadde ndude nayira mbadde ndude miaka ngemeka badde si myaka mingi egulinga gu mu kitundu ogijjeyo leero tukyagenda ku mikolo emikolo ate saba banne banange baganda banga ina akalimu naddala ngo inayo omukolo mutiniti nitusobola kagubemu ne tusobola okujja ne tuyimba kubakati esubi lyatuweddemu abayimbi tubadde tumanyi muzeyi nteekateeka gyaliko yakola ki ya kututa na eva haba. Bino ya gambi utegekera kugundi fetu ina senti. Unina ina fetu ina senti. Ne, simpo. Baba kukwata. Nogena mukomero. Bado gena kunyo nyona chava sirikali. Nsigala mbagamba. Ni wankuwe migo jinzita. Nina kugamba. Cheche chitufu chenino kugamba. Katate nkulimbi. Cheche chitufu. Nazala mfuru figo mwana wange. Era yoyuge baita. Yegwa ita Museveni. Atenze chesikanya na choo. Nitaga tumutumiri nyanti echo kwa galo omukulembeze tekitegeeza nti oli yayagala bwagazi mukulembeze nti oyo mukulembeze gundi olwe nolwe kibiina echo na nzize nti banyonyo nti omuntu isobola okwagala Ronaldo nenzaalo omwana wange ne mutuma Ronaldo echo omuntu yinasobola okikola ne bannange embeera eno muganda wange full figure kateekawo embeera mbi nkwegayiridde twetaaga ebintu bibeere makubo malungi singa wali olaba nga ndi nkuswaza twandibadde tetukola tetwakola naye mu ssanyu ndowooza naawe okiraba era ekyavaamu avaamu mwana ati ki ekiddako leero sigenze naye era ngenda fuba okulaba kuba ye ngenda mukubirako minisita ngenda mukubirako mutegeeze ensonga zino nti olwaleero enteekateeka ebadde bw'eti ne bw'eti gye baagala okuntwaliramu naye munkubira omulango okubira omulango oveeyo munaye ku nsonga eno nkwegayiridde oli muzadde oli muzadde nsaba embeera eno sikuyisaamu maaso naye nsaba busabi ontaase neekubira n'omulala omukulembeze w'eggwanga pulezidenti Museveni yono mukozi wamwe mulungi mukozi wamwe bulungi wamu ne state house enembeera gyanteekamu si nnungi ategeeze bannayuganda ekiriwo
kuba yeye okubanga gwe kenyini ye kenyini yankakasa namba ndi lubuto lwa mwanawo nensirika mumbera jiagane nga wae kanini omukazi asoka azali anti abasinga bagamba omukazi okayanira omwana ugenda mumuyonsa era nzize mbyogera nengamba omwana sigenda mumu jako nti mumpe mutwale naye twetagisa omuntu ala tumutume erinnya mukika bamulabe nake waka. Abatulaba ku Uganda Byogere, omusajja ono leero akubye suuti. Nina okufuna yo akaaganya akulage kuko. Esuuti gyakubye okuva waggulu paka. Okuva wansi paka waggulu, esuuti gyakubye. Sola okuba ate ng'ogirabako, omusajja wa fono simpoke, abadde ayolekera wa minister ku kitebe kya Minister of Gender. Nina okuba ate ng'adayina okuba ate ng'amusanga. Atugambye nti enteekateeka egudde butaka, oba giyita kaweefube egudde butaka, oluvannyuma lw'okuba ate ng'abadde atuuka, obadde onatera tuukawo. Ufunya masimu ndoza gabadde nga munana naye nga bankubira ngamba minister nakiwala yatadde mu nga atadde mu amanyi manji nyo jendi okubanga nkubira otusewa ogenda ngate ndabe simu enkubira siye iyiye njina kati ato kubanga simu ezinkubira sizite ngo otusewa ogenda yitawa mbadde ngenda mpise wa ndege ya eje mbadde mpise niba kutani kukukubira ningamba masimu aga nso kanvamu novamu mu taxi ningamba kanso kenyimirire wanenu anda agankubira kumuku munene kengeramu era ngenzo fune simu nga kye kitufu ekiriwo omuntu angambya ko gwe sobola kola che kuogera kati nakugamba ati nga ngamba enteekateeka eriwo bweti wobeere osobola jangu bobera osobola okyusa olunaku olulala naye nga mumbeera yonna kagubi gye nefanidda nange ndi muntu nga ggwe kino tekiswaza abo abagamba abakugamba ebigambo bingi nti nkuzimbiramuko linnyanga lwaki omukwano amazima gonna gukuwa ng'olwokuba wanyumirwa amazima toyagala kugabawa olajagendayo ku mwana omutuuma erinnya mumbeera eyo tekyandiba si kirungi n'akatimu sichimunye gwalia yagama mbulwachi sobola za mufulufiga mukazi mukulu walio yagala nkwatente olokuba mukazi mukulu wabera yakiriza na ulinize bigambo byange ne mugambo era naye nakiriza okugwa nange mukwano walio yagala nkolentya gomuwalo omutagamba kale singa yayitira wange ebisere bisinga wetu bagamba ko mwagala twe yagalira ko bwe yagalizi mwali mwaga nange ni namba kanja gale gundi fulufiga atenga mukazi simubi mukazi mulungi kitegeera wakuba kyaganya okugamba bannayuganda banne nkusaba busabi nkwegayiridde ne ogundi onalebo nakiwala kinyi nkwegayiridde maama omukyalo ono muyite abulire n'omukulembeze w'eggwanga omukwano gwange oyo muŋŋambireko gw'oli mukulembeze wa ggwanga akuwuliriza ate akutya okay kubiriza subscribinga okusharinga okomentinga saako n'okubunyisa enjira ya Uganda Byogere abaffe bino tebinaba kuggwa mbadde mmanyi wiiki eno biggwa naye ndabanga ebyeyongeddeyo nate ebyo bikyali kubanga olwaleero embadde ntwala ebbaluwa eno ewa minisita ne baagala ate bankwate banteeke mu kaduukulu nga tewali mbe nedda biyite mitendera nze kyonna ekinajja ndya kigumira kati owadde ennaku mmeka nga tebakuzeemu ddeyo ngenda kubira nze minisita yajja kumbuulira engeri gye nnaamutuukako ngenda mukubira munnyonnyole yambuulira engeri gye nnaamutuukako yonna okay kale atakumira mpira kunkuumire ku lwakutera n'ensi yange Uganda. Subscribe to Uganda Byogere tuli naawe.